Kunene ngana wakati wa wakaba parliament ya East Africa ne speaker Margaret Nantongo Zziwa kuzemu na te oruvanyo na abakulira obukiiko bwenja ulo okutegeeza nga bwe balekulidde. NTV erika ekiwandiiko kyefunye ekiraga nti ku bukiiko mukaaga mu parliament eno basente b'obukiiko bana balekulidde. Kuliko dola bya mukama ononga wa Uganda eyavuganya Zziwa ku bwa speaker era kati yabadde akulira akakiiko k'ebyamateeka. Abalala kuliko Martin Ndiwumana, Ababaka Zaini ne Straton Ndikulyayo. Ababaka ku lukiiko olufuga parliament eno mukaaga nabo balekulidde. Bano balumiriza nti Zziwa alibaza emirimu gya parliament ya mawanga ga East Africa. Badembe, dembe lyabwe, olondebwa n'okkiriza okuweereza, oli nga tukyasobola kuweereza, oli waddembe okugamba nti nkola ki, tindekulidde. Era mu nteekateeka yaffe tugenda kulonda abagenda okubaddira bigere, tutwale maaso obuvunaanyizibwa. Kino we kijjidde nga Speaker Margaret Zziwa ayise parliament etule Nairobi okutandika n'olunaku lw'enkya. Era nga waliwo obweraliikirivu nti olutuula luno lwandigwa obutaka olw'abakulira obukiiko okulekulira. Nja kugenda olukiiko naluyise ngera bona olwogedde nti naluyise ababaka baddembe okujja obalala tebaagala kujja banaddayo ewaabwe gye baabalondera ne bagamba nti ffe tetwagala genda mu East Africa. N'ababaka abaagala okukola we bali bba abaagala okukola we bali. Abamu ababa tebaagala okukola ne bafuluma era tujja kuddayo ensi etulaba kubanga sebaalondebwa nti bajja kukolera Zziwa. Baro ndi wa majekolele abantu ba East Africa. But the question as to whether there will be a successful parliament depends on the leadership. So it depends on how she will handle the situation. I am disappointed as a person in the manner in which she has been managing the affairs of the assembly. She's my hero! Kinajjukira nti omubaka ono Nusra Tiperu ye yawaayo erinnya lya Margaret Zziwa bwe baali bavuganya ne dola bya mukama. Naye nga kati we twogerera Tiperu amuwanda lulusu. In my personal opinion, I think she has embarrassed Uganda. And I think my association with her was a mistake. Wiki ewedde, Zziwa yatuuza olukungaana lwa bannamawulire wano mu kibuga Kampala, n'ategeeza nga bw'atayinza kulekulira kifo kino. And I want to tell you I'm not going to resign. Parliament ya East Africa erimu ababaka namba 5. Wabula NTV ereriko ekiwandiiko kyefunye ekiraga nti ababaka 3-2 baateeka emikono ku kiwandiiko ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi oguwedde mu kibuga Kigali e Rwanda okuddamu kaweefube w'okugoba Zziwa. Balonze akakiiko k'abantu 6 okukola enteekateeka eno. All I can say is that Parliament is in crisis. Pulezidenti wa Kenya Uhuru Kenyatta yasuubira okulwogereramu ku lw'okubirirwa wiiki ejja mu Parliament ye Kenya. Jingo Francis, NTV, kusawemu.